olina bye weetaaga mukama waffe omulungi ebazibwe. Olina bye weetaaga gwe ssebo oba nnyabo. Olina bye weetaaga biri wano wammanga. Olina bye weetaaga mu bulamu bwo okutuukako ekyo kye weetaaga. Weetaaga amafuta, weetaaga amaanyi, weetaaga amafuta nkiddamu, weetaaga amaanyi ge. Olina oyagala okutuuka nga bikyagaanye tebisobola kugaana. Kye weetaaga kiri kimu. Bino bye biro byo. Bino bye biro byo nkiddamu. Bino bye biro byo. Naye kiki weetaaga? Weetaaga amafuta, weetaaga amaanyi ge ag'Omwoyo Mutukuvu. Okusomoka, okugenda mu bwetaaga byonna obyetaaga ebyo. Weetaaga bufumbo, weetaaga mwami, weetaaga ki etaaga kikomewo, weetaaga ki okimanyi. Bino bye biro byo. Wabula ogenda kola kintu kimu, weetaaga amaanyi ge. Kasi toba n'amaanyi ge tewali kigaana, tewali kirema. Buli kimu kisoboka mu maaso ga Mukama. If you have faith, uba olina okukkiriza tewali kigaana. Bana amaanyi, bana okukkiriza, bana buli kimu ekimu kisoboka mu nnya ya Yesu. Weewaawo bana okukkiriza ogende mu magenda go, ogende mu ebyo weetaaga byayanira. Weetaaga mbaga, weetaaga mwana. Biki bye weetaaga mu bulamu bwo obimanyi. Weetaaga kukkiriza n'amafuta. Olina ebigambo ebyawe weetaaga kuwulirako wandyagadde okuwulira, ngenda kubiragaawo, ogenda biraba ku vidiyo eddako. Obyetaaga biwa amatu obiwulire, osobola kugenda mu biro byo ng'obitegedde n'okusukkuluma. Kampira omukisa by'ebigambo byange. Naye kasita oba nga olina okukkiriza, wakkiriza Yesu Kristo okufuga obulamu bwo, wamukkiriza mu mazima, wulira ebigambo bino bigenda kukola bulungi nyisinga amaanyi. Kampira omukisa olunaku olulala. Shalom. Waliwo abantu abamu ng'amafuta ge gagenda okuyomba n'ekyo ekiyomba naawe. Wanika emikono gyo. Mafuta bwe gakka gayomba n'ekyo ekiyomba naawe. Mpulira abantu abamu wano by'ebiro byo. Bino biro byo bya kusumululwa. Bino biro byo bya kukwata ku ssente. Bino biro byo bya kutuuka mu bufumbo bwo. Kati mpulira ekigambo amafuta agakuyiikira, agakwambula kye baakwambaza, agakwambula ekibadde kikubanja nga kikulemesa amagenda go. Mpulira amafuta, wanika emikono gyo, balindirira malindirire ne gakka ku bulamu bwo. Waliwo amafuta agagwa ku bulamu bwo agazaala ekipya, agayuza ebisenge.